Yes, ku PROJOURN Media, gwena jo sinzira, okubanga esawa zino mwatu oje kumideko, tugamba uwe kubanga wa subscribinga, era we bali kubanga kumukutu kuli. Wabuta kulisa onaku olwaleero mukulikeyo mu Christmas, yabaddeyo onaku oleguro. Na ye omukulu, amanyiddwa nga Charles Peter Mayiga obamuyite Katikkiro owa Buganda. Omukulu ono kyaddaaki yavudde mu mbeera n'abanga alumba mwami Museveni. Omukulu Katikkiro ono yabadde kwemu ku kkanisa saidi zawali ekitovu olunaku olweggulo n'avaayo n'ayogera ebigambo ebiwanvu. Omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga yavuddeyo n'agamba nti waliwo abantu naddala aba clash oba high profile people aba MPs essaawa zino be bakyagaanye okubanga bata. N'agamba nti ekikolwa ekyo si kituufu ate ekikolwa ekyo si kirungi olw'ensonga nti poliisi weba ebuliddwa obukakafu obulaga nti bebali mu nkwe ez'okuba nti batta abantu e Masaka kya esobole kuba nti ebata kubanga teyina bukakafu bulaga nti beba batta ate n'olw'ensonga eyo ng'abantu bano bakyali ba suspects oba bateeberezebwa teri kubonna gwe baprovinga nti yakikola mu byaddala n'ebya kuteebereza. Omukulu Katikkiro neyongera n'agamba nti ekyekikolwa kye bakola si kirungi abantu ababate omuli Ssegirinya Muhammad n'omukulu Allan Ssewanyana. Era yavuddeyo n'ayogera ebigambo bino ebyabadde mu lulimi Oluzungu. Yagambye bwati omukulu Charles Peter Mayiga wali ku kitovu Cathedral e Masaka. Yagamye nti there are some people who were arrested in connection with the recent killings here and we are not convinced with the way they were arrested, especially the MPs. These MPs are high profile people and we do not think they can run away if granted bail. Let them be granted bail if police do not have enough evidence or as they continue to investigate. Omukulu Charles Peter Mayiga bwatyo bwe yayogedde saidi za wali Masaka mu kifo ekimanyiddwa nga kitovu Cathedral. Omukulu oyo we yasobodde okubanga ayogerera ebigambo ebyo n'agamba nti essaawa etuuse abantu bano babate olw'ensonga nti obujulizi tebuvaayo ba state prosecutors bo tebalabikako mu makooti, so mu mbeera eyo kirabika waliwo ekitali kituufu. So ye n'agamba nti abantu bano asaba babe nga bateebwa olw'ensonga nti bakyali ba suspects, so si be bali abazzi ab'emisango bakyateeberezebwa omuli Ssegirinya Muhammad ne Allan Ssewanyana. PROJOURN Media banku wa updates ezigenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Likinga, commentinga, o subscribinga.